Mukama yebazibwe tubaniriza nate mu lunaku olwaleero mu programu emisingi gibeerawo buli ssaawa 2 ku Salt Media, ku Salt FM zonna ate ne ku Salt TV. Mukama yebazibwe abakuumye musibyeyo mutya mwebali gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero. Wiiki z'ennaku zino ziba zidduka sipiidi ya yiriyiri. Mbaaniriza abava ku Kanani, tuvudde ku Kanani nga tukanyiza nti ate tugenda kuddamu kulabaganako ku misingi oba kuliziganya ku misingi. Nolwekyo mwebale okwagala Katonda, mwebale abasabi, mwebale abasiibi. Eno ewiiki yaffe esembayo, ye wiiki esembayo mu nnaku 14. Buli lunaku lwe tutwala tuba tulutwalidde ddala n'ebyo bye tukkirizaako Katonda okukola, era tuba tulina okukkiriza nti ajja kubikola. Nolwekyo mbakulisaayo ababadde ku Kanani, ate nga namwe abasiibanga muli eyo yonna mu bitundu by'eggwanga ne mu nsi yonna. Mukama abawe omutima gwammwe biguyayanira. Katonda akujjukire, Katonda akujjukire, abeeko engeri gyakusimba, engeri eyewuunyisa, kubanga yeye Katonda ow'ebyewuunyo. Akujjukire Mukama. Omusajja gwe tusomako, gwe tugabanako, Katonda yamujjukira bannange. Mephibosheth, Katonda yamujjukira ali eyo abonaabona, aliko n'obulemu, naye ate Katonda n'amujjukira nga n'abantu balowooza talina kyasobola kutuukako kubanga yaliko obulemu. Naye waffe Masaka bagamba nti eyali afudde bw'alemala weebaza Katonda wangi. Ewaffe Masaka bagamba nti yali afudde bw'alemala weebaza Katonda. Ate twebaza Mukama nti olw'ekigambo n'abaliko obulemu beekolamu omulimu ne bafulumya statement enzito nti obulema si buteesobola. Disability is not an ability. Nolwekyo kiba kikwasa ennaku gwate alowooza nti oliiko bulemu okugweramu ddala essuubi. Abantu b'osanga basinga obungi abaweddemu essuubi era abeewaddeyo kumpi okufuuka ekitagasa ate tibaliiko bulemu. Omulaba nga ateredde bulungi naye nga yasalawo okudda mu njaga. Omulaba nga ateredde bulungi naye nga yasalawo okudda mu walagi. Omulaba nga ateredde bulungi n'ogamba ne omusajja ono alabika ali musajja mulungi, muvubuka ono mulungi ddala, handsome, naye nga amatama gazimbye, enkovu zimujjudde, omwenge nga kyegumukoze. Waliwo akafaananyi akabadde katambula ku social media akabatamivu ababiri nga bali omwenge gwabajjiisa naye ngolaba bali below 30 years of age, naye nga kuliko ekiwandiiko ekigamba nti lwaki abalanga omwenge tibalangisa bano bakasitoma baabwe abatuufu. Kadibeti kabaddewo ku social media banoonya abantu abalabikanga abategerekeka be balanga, naye nga naawe yo ku kyalo ewammwe olinayo gw'omanyi eyandibadde agwana okulanga omwenge n'ekyegusobola okufuula, naye tibasobola muwa bizinesi. Ate nabo tibamufaako kubanga yeesalirawo okwonooneka.
n'agaana okuba n'essuubi oba eri akitegere kye ŋŋamba waliwo akantu ke bateeka ku bintu ebyo sigala mwenge ebintu ebyonoona obulamu ne bagamba nti strictly below 18 years of age you are not allowed to use alcohol or to smoke. Bakugambirawo nti bw'obanga okabasa emyaka 18 tobaako ky'okozesa ku ebyo. Kati eri agamba ni Musumba Bugingo konsaani yaawe ate eri ludda wa? Konsaani yange eri bweti nti toteekeddwa kwetuga, toteekeddwa kutandika kunywa butwa. Oli mulekwa naye sigwo wafa. Wazaalibwa mukazi munaku naye wazaalibwa. Emirimu gibuze naye si y'enkomerero. Kyonna kyonna ky'oyitamu toteekwa kwefuula loosi. Enzijukira oluyimba lwe nalabanga oli bamubulira enjiri n'atagalatagala nze ndi loosi, nze banveeko kati ndi loosi. You make yourself a loss. Tokkiriza kufuuka loosi. Wakyaliwo essuubi. Enjiri gye tugaba n'ennaku zino eyogera ku Mephibosheth, omusajja eyali omulema ng'ebigere byonna byakyama naye nga tafudde, akyalimu mu nsi. Weekuume ng'oli soba n'ayagala okuyamba abeeko waatandikira. Kiba kibi okujjukirwa ne bagenda okujjukira ng'oli loosi, self declared loss. Oba tutegeregana? Newankubadde ng'obonaabona, newankubadde ng'olina by'oyitamu, weekuume. Beera steady ng'enjogera yammwe bweri. Beera steady. Weekuume ng'olimu omulamwa. Weekuume ng'oli muntu ategerekeka. Oba oliko obulemu oba toliiko bulemu. Buli kintu ky'olabanga bagamba nti kino myaka 18 be bakkirizibwa, bakulowoleza okuba nga weesalirawo. Mu nsi yonna bisigalayo gyebiri. 18 giweze. Oyagala okubeera profiti oba oyagala kubeera loosi? Kiwandiike. Leero mu pulogulaamu y'emisingi sijja kuzanyirayo ka vidiyo konna nga bwe tubadde tubuteekayo jjo twabadde mu luyimba lwa Solo 37. Leero njagala ondabeko naawe nkulabeko. Tutegeregana. Emyaka bwe giwera 18 ensi yateekawo sisitimu mu nsi yonna neekuwa obuyinza nti oli muntu mukulu, ne bakukkiriza weesalirewo oyagala kubeera profiti oba oyagala kubeera loosi. Now bw'oba onobeera profiti waliwo ebintu bye bayita the do's and the don'ts. Kiwandiike. Bw'oba oyagala kubeera profit, you draw a line between the do's and the don'ts. Wabeerawo ebintu by'ototeekeddwa kukola ne wabeerawo ne by'oteekeddwa okukola, kubanga okubeera amagoba obaako ky'okola, n'okubeera loosi era obaako ky'okola. Bw'oba onoobeera loosi osalawo okudda mu mwenge, ekibumba kyo n'okyonoona. Bw'oba onoobeera loosi osalawo okudda mu kusimookinga.
n'onywa sigala oba n'onywa enjaga oba ebirala byonna ebinywebwa amawugwe n'ogamalawo. Bw'oba onobeera loosi osalawo okudda mu bwenzi biwandiike. Maama osobola biwandiikira abaana ojja bibawa bwe baba nga tebaliiwo, oba taata abaana musobola byewandiikira. Tuli mu puroguramu emisingi ssomero nziramu. When you become 18 years, the world puts both on the table. Do you want to be profit or you want to be loss? Any of the two that you choose, there is the do's and the don'ts. Bw'oweza emyaka 18 ensi ng'ekuteerawo byombi, oyagala kubeera magoba oba oyagala kubeera loss. Era ng'ekuteerawo by'oteekwa okukola ne by'otateekwa kukola. It is a choice for you to choose. Kyenjogedde kankiddemu osobola obiwandiika. Bw'osalawo kanzire kudda lwa loosi nti ogenda kufuuka loosi, okola ebintu nga 3 ebisookerwako. Ekisooka, funa ebiragalalagala. Ebiragalalagala tubizingira wamu. Njaga, sigala, ne bye bagaya ne bye bakola batya. Kubanga teri agenda kuwa mulimo ng'olabika mu kwegaaya. By the way, ekyo nakyo kankibayigirize mu mpisa ez'abantu. Mu mpisa ez'abantu tobeera mu bantu nga si ssaawa yakulya ng'oli mu kwegaaya. Etiquettes tobeera mu bantu nga weegaaya. Tewali agenda kuwa mulimo ng'oli awo weegaaya. Tewali agenda kwesiga ng'oli awo weegaaya. Abamu mukoppa ne mwambala emyoyo ne mufuna emize kubanga oli yali muwagizi wa Man U n'ayagala nnyo Sir Ferguson Alex abeera agaaya buli kaseera, naawe n'otandikirawo ogaaya nekikulemerako. Gwe wakoppako tomanyi na bwe yakitandika. N'emyaka gye byonna abikoze. Toyina kye waakoze. Buli kaseera ng'oza bampeyo bigiji, bampeyo ka obit, bampeyo ka gundi, mpaya awakuguni, mpaya. Ezo ziba ssente z'oba ofulumya. N'ate ng'osasulidde obutassibwamu kitiibwa. Tewali kampuni egenda kuwa mulimu ng'okuba ku reception bakulaba mu kamera obedde ogaaya. Oli asooka nalaba omuntu omukyafu. Kubanga abagaaya banyiga bye babadde bagaaya wansi w'entebe za office. Abagaaya banyiga bye babadde bagaaya wansi w'emmeeza za office. Abagaaya banyiga bye babadde bagaaya wansi w'entebe za church. Abala ne babisuula awo n'obirinnyamu. N'obonaabona n'ekiwingigamu mu ngatto yo olw'omuntu omu atalina mpisa. Wateekwa okuba Mukama gwayanukula ayagala okuyamba, taagala kuyamba muyaaye. Bw'obanga owunya akamwa funa eddagala, kubanga bamu mu bitandika na kwekwasa
njagala kumakamanga kali fresh njagala kumakamanga kali fresh akamwa kali fresh tekasiba mu kugaaya. That is one of the etiquette in the society. Toberanga wegaaya. Ayagala okuyambaloza nti wayononeka. Omwe abalooza nti olabika onywedde omwenge oli mu kwegaaya obuzeebuze akawoowo k'omwenge. So kisoboka okubanga emirundi mingi emirimu gikuyise mu myaganya gyangalo lwa kwegaaya. Nakibulirako ne house of prayer ng'obutebe bwaffe wadde bwa plastika ninga wansi bujjudde chewing gum. Wansi buli amalanga akanyiga eno wansi buli amalanga akanyiga eno wansi. Anayononeka sitaani amuwa ebintu ebinaamulemesa opportunities. Mu biragalalagala mwe muli sigala. Teri muntu awunya bubi nga munyi wa sigala. Engalo zoononeka ogenda oyononeka mpola mpola kitevamu ng'ofumukako nevvu kitegeeza ndi munda wajjadda. Anayononeka adda mu njaga. Enjaga emanyi okwonona buli muntu emuyisa bubwe. Era kyobalaba abamu abanyi b'enjaga babalabira ku maaso ekola amaaso. So ngeri y'abantu ab'amaaso amanene naturally nga Mukama bwe yabatonda beegombesa n'okulabako tibasobola kumma mirimo kubanga olina amaaso manene. Naye amaaso agakoleddwa enjaga tegabula. So buli lunaku lw'ofuluma kimanyenga nti ogenze mu kisa kipya eky'olunaku olwo. Fulumanga nga weetegekedde okutwala omukisa oguli mu lunaku olwo. Ne bw'ofuluma nga teweetegese omukisa gukuyitako. Oli akulaba nga badagala kuwa mulimu waliwo ekiguddewo awo waliwo ekyeyo kize agenda okulaba nga amaaso galina influence sige maaso go. Enjaga etta opportunities ng'ogyeko okutta system y'obulamu bwo. Enjaga etta opportunities. Sigala atta opportunities. Big G mayirungi abavubuka be babeeramu bita opportunities. Teri ayagala kuwa mulimu ng'amatama galinga ag'embuzi. Opakidde omuddo side endala olina by'ogaaya. Bulijjo bw'obanga oyagala okukola fair judgment yingiranga mu bigere by'omulala. Weeteekenga mu ngatto z'omuntu omulala. Kati omuntu oyo omulala abeere nga ayagala mukozi, abeere nga ayagala gwawa offer, gwawa omulimu. Olaba oba singa obadde mu ngatto ziri omuntu alinga ggwe gwe wandiwadde opportunity. Olabe ng'oba omuntu ali mu ngatto ziri nga yeggwe nga wandibadde ow'omunyi w'enjaga omulimu. Wandibadde ow'omunyi wa sigala omulimu. Wandibadde ow'omuntu eyeegaaya ali mu mayirungi ali mu bigijja ali mu biki nga wandibadde omuwa omulimu. Bw'olaba nga wandibadde tomuwa kati vaayo mu ngatto z'oli z'oyambadde odde eno muggwe. Kyotagenda gaba ng'oli mu ngatto ziri naawe tebasobola kikuwa bw'oba olinga bw'oli.
mukama bwali bampadde omukisa nja kudda nsomese ku kintu kino mbuuze bamaama oyagala omuwala gw'okuza omuwala gwe baakuzanga bw'okuza owuwo dda mu ngatto ziri wandyagadde mutabani wo gwe abaawasa wangi would you recommend your son to marry a daughter of someone that has been raised the same way that you are raising your daughters? Now, if you don't wish your son to marry one of the characters of your daughters, change the way you raise your daughters. It's just an example. I'm not saying that there's going to be incest. Not at all. But the best way of raising your daughter for someone's son is when you wish that your son could have married a daughter of the same character from somewhere. Judgment entuufu olina okubanga omuwala gw'okuza ye muwala gwandiyagaliza mutabani wo. Bw'obanga omuwala gw'okuza toyinza kumwagaliza alinga ye tomwagaliza mutabani wo, then waliwo kyotakoze. Era obudde bwonna anaamutwala ajja kumuzza. Ne bw'alimalayo bbanga ki ajja kudda, kubanga naawe wennyini ali bw'atyo tomwagaliza mutabani wo. Basenga omuwala gw'oli mukuza wandimwagaliza mwannyoko, ali bw'atyo wandyagadde mwannyoko awasa omuwala ali bw'atyo. Bw'obanga oli senga ebyaddala, twafuna basenga ab'ebicupuli atalina bw'ayita muwala wadde mukozi wa sente mu kifo ky'omuyingizaamu empisa ennungi ebinaamuyamba ebinaamukulaakulanya, kubanga ali ku kyeyo taliddamu nakulabagana naye, naamuyigirizaamu bukaba. Nabagamba dde obukaba tebina kye bugasa. If it is about good sex, it is everywhere, but character is not everywhere. Nchidemu, if it is about good sex, you can't actually have good sex than a prostitute. They are anointed to do so by their master. So, it's not about good sex. It's about the character of a person. If the character is unbearable, sex is nothing. It's nonsense. So never senga bateekeddwa okubanga bwe baba balraisinga abawala odda mu ngatono ga naye ono nandibadde mwagaliza mwannyinaze. Bw'obanga tosobola muwa mwannyoko nga tena kyajja muzimba, then oli mufere ne muwala wo. So fair judgment mu bulamu bwa buli muntu. Wandibadde odda mu bigere by'oyo gw'oyagala akuwa ekyoyagala okuwa. Olabe, gwe wandibadde oyagala abakozi, oyagala mutamiivu. The do's and the don'ts. Bw'oba onookulaakulana oluvannyuma lw'emyaka 18 okukulaakulana kwe kubalirwa. So emyenge sigala bikibaga nti above 18 nywa. Biro oli restricted. Tutegeregana. Kati ngambye nti okwegaaya ne ngambe ebiragalalagala ebyo bitta future. Omwenge gutta future.
gwono n'ekibumba naye ng'ogyeko okwono n'ekibumba gutta omuntu yennyini n'ogani bane musajja ono tekuba yali mulungi oba omukazi ono nze singa nalina obuyinza obusuka ku bwennyina nebaza mukama olw'obuyinza bwe yampa naye singa nalina obuyinza obusuka ku bwennina abakazi ndowooza bo nandibaganidde ddala ng'etteeka w'osangibwa ng'okoze kye twagaana kibonezo kyandibeere ky'amaanyi nnyo nandiganye abakazi okukozesa omwenge omwenge guswaza omukazi oba yasoma oba teyasoma guswaza nnyo ekitonde ekikazi abasajja tusobola okukkiriza nti eyo loosi naye based even on the risks of our mothers, our sisters, the risks they carry. Nti tosobola mugatambula ekiro ng'omulenzi tosobola kumutuma ekintu ekyo kuba ng'omulenzi ku risks omukazi z'aba alina ng'ekitonde ekikazi ayongereko omwenge sirina mukazi gwe nali ndabye ng'anywedde omwenge nendaba nga aweebwa ekitiibwa bw'ataseka nnyo akaaba nnyo bw'atakaaba nnyo afuuka ekizibu kugamba omwenge gwo nga nfunye obuyinza abakazi bo tebaddiramu ddala gukombako ebitamiizatamiiza ebyo guswaza kyotaagala muwala wo okukola mukazi gwe tewandikikozenga kyotaagala muwala wo akole ng'ogyeko okuba nti abakazi ate ebyo bibya binafu gubagonza nnyo naye omusajja gumutira opportunities imagine oba wasoma oba tiwasoma wandyagadde okeera ku makyogaba omulimu ng'ogugabira mutamiivu bwe kiba ng'onyenyeza omutwe nti tewandigugabire mutamiivu naawe omwenge guleke ekissa emikisa gyo si covid ekissa emikisa gyo si economy ekissa emikisa gyo decisions. You don't have to lose hope in this life. Twakuteekuberyo nga twogera ku musajja gwe tugabanako mu 2 Samuel chapter 9 verse 1 to verse 13. When David thought of somebody, if there is anybody, a remnant of Saul's house, that he may do things of grace to that remnant on behalf of Jonathan's sake. Wakyaliwo yasigalawo mu nyumba ya Sawulo. Dawudi amukola obulungi ku lwa Yonasaani. Naye kiba kibi okuba ng'oli eyo ng'olina obulamu wasigalawo olikawonawo wa byonna bye tuyiseemu ate nawe n'omala ne weefula ekitagasa wangi kiruma okuba ng'olikawonawo wa byonna bye tuyiseemu nga bwe wava mu lockdown wasalawo okugukira mu bbaala bwe wava mu lockdown weesasuza sigala g'otaanywanga kubanga akasente kali tekaliiwo waddeyo mu kiguruupu kyekimu abaali bakuwa amasiru siyinza gayita magezi amagezi manyi kyekitegeeza abaali bakuwa amasiru eraba emikwano gyo tolaba nti amasiru ge baakuwa gakuviirako okubonaabona n'obulwa byonna mu lockdown abaalina emikwano egibawa amagezi
lockdown bakulakulana bukulakulanyi kyewuunyisa nnyo nti eri abantu abatalina attachment ku ssente ezajjiranga mu covid nga bo baali ku byabwe naye nga bakulakulana nnyo mu kaseera ka lockdown mu kaseera ka covid restrictions. Abo kitegere kyeŋŋamba naye gwe wabonaabonerawo nnyo kubanga mikwano gyo bakupakira amasiru. Kigambo kipya mu misingi olwaleero kiwandiike. In fact omuntu yena bwakugambanga ebitakuzimba mugambe tompa amasiru wangi mugambe tompa masiru noonya banampa amagezi. Ebintu bisatu ekyokusatu mbadde sinakyogerako obwenzi oba bwenzi bwa mukazi oba bwenzi bwa musajja bufiiriza nabagambako mu njiri obwenzi bwe bufiiriza akantu ne mukasala ne mukatambuza ngambagamba ne bw'oba toteekamu wadde 10 ofiirwa obudde ofiirwa ebiseera ofiirwa amaanyi ofiirwa opportunities. Pleasure without conscience. Amasanyu agawukanya n'okulowooza. Kiwandiike. Pleasure without conscience is very dangerous. Abantu obasanga nga alina obulwadde obanga alina abaana naye nga si bufumbo. Actually be basinga obungi kati okujjuza foomu nga banoonya emirimu oba ebintu ebirala bateekako ekikula kyabwe gender status single abaana 3 wabanywa mu luzi wabafuna otya ebitongole ebigaba amadagala agawewezaako ku ndwadde eziva mu bwenzi ku buli 10 abanywayo eddagala 9 tebalina maka. Bangi abalina siriimu, bangi abalina hepatitis, bangi abalina syphilis, bangi abalina endwadde zonna eziri attached ku bukaba n'obwenzi ng'ali single. Bangi abatudde ku pulogulaamu y'emisingi ng'ennaku ebaluma abadde mu nsi yayingirira amasanyu nga talowoozezza kati mulwadde tamanyi oba mu nsi alisobola okulekamu omuntu. Abamu oba oli awo yandizadde n'alekamu omuntu naye yakyesonyiwa ekyokuzaala talina galekamu anaabonaabona kubanga abalamu n'agani kale bwe mba muzadde kirungi naye ngenda kufa myaka 2-3 egiddako namulekeraani n'asalwa n'agani kankireke sijja kuzaala mwana abonebone. Kawandiike gwe naddala studenti ennaku ezo abaana baafuna embuto bayitirivu n'olwaleero bakyaba advocatingira abaana baafuna embuto mubakkirize temubasosola temukola bwe muti. Wandiika ekigambo kino gwe omwana omuto oba omuzadde ali ku misingi kiwandiike okisomesa omwana wo. Pleasure without conscience. Amasanyu ag'ebicupuli, amasanyu agatalina bwongo
amasanyu agataliiko kwerowooza oba kulowooza. Pleasure without conscience. Tugambye ebintu bisatu ku myaka 18 byokola n'ofuuka loosi. 1, you join drugs. 2, you take drugs. You join gangs, groups that are hopeless. Hopeless means that groups that do not have any hope. God is not a waster, that he has wasted all his time to raise you up to that age. Katonda talina byakwonona nti yanona ebiseera bye n'omukka n'obulamu na biki akukuuma osigalewo okutuuka kwegyo emyaka gy'olina. Kati gwe ate olyoka osalewo weefule hopeless, weefule atalina ssuubi. Hopeless is a person without hope. Abamu bakirola nga kivumo nnyo. Hopeless osobola okukiŋŋamba naye nga nze nnyina essuubi. Saabika naawe. Ewaffe Masaka bagamba nti ekivumo tukimenya ggumba. It's your opinion okunvuma. But teweegattanga ku bigulupu binywanjaga, binywa sigala, binywa biki. Future ebeegenze ebigulupu ebyegaaya buli lunaku obudde okuziba. Emikisa gikuyitako. Eri ayagala okuwa tipa ye, eri ayagala okuwa fuso ye, asanga okoza amaaso, asanga weegaaya n'agamba ono z'anaakola taazigaaye. So nga byogaaya bya layisi bikufiiriza emirimu naye nga temuli. Weegaana esigala, weegaana enjaga, kubanga effect zaabyo ziri mu future. Wano bikuttira emirimu naye nga bitta amawugwe, nga bitta ekibumba. Weegaana omwenge, weegaana obwenzi, weegaane obwenzi. Nkugambye ekigambo kikosa abantu bangi, mbeetondera, naye bulijjo bwe tuba twogera ebigambo mu misingi, twogera ebigambo to the victims, Mukama n'abazza engulu, twogera ebigambo to avoid more victims. Twogera ebigambo okwewala okuddamu ofuna abantu mu ggwanga abafaanana bwe batyo. So akagamba ako katwale nga kakulu, nange siyenza abitegeera ennyo, naye Omwoyo Omutukuvu ambeera nampayo ekigambo, nange ne mpulira nga mbuliridde, ate ne ndaba nga nkozesezza okubuulirira abalala. Pleasure without conscience is your enemy. Amasanyu agataliiko kulowooza. Kati abaana abato bambi tubanenya. Bwe bali idle amasomero magale biki biki, bw'otunda abaana baafuna embuto, baana bato. You understand? Baana bato. So tibanda bana kumanya kye bayita future. Naye gwawulira emisingi n'oba ng'oginyumirwa. Omanye emisingi giriko class. Ya basigale bali mu busoopu. Emisingi girina class yaagyo. Abataana bana magezi bali mu buzannyo, tolifuuka mu Filipino naye oli ku Kifilipino. Oli Munnayuganda, lwanagana n'embeera ekosa Bannayuganda. Kuuma essuubi lyo. Avoid pleasures without conscience. Weweeyo nga saddaaka. Abamu tetwandibadde kino kye tuli singa twagobereranga ebyetaago by'omubiri. Nkiddemu. Abamu tetwandibadde kino kye tuli singa twagobereranga ebyetaago by'omubiri. Twandibadde twafa dda. Nsobola okujja n'enkola pulogulaamu ey'emisingi nga nzize kukolera ku ba ejimeti bange abakkiriredde Emagombe. Sinze neeganye okuvaawo
naye ate saagala kuyambako ku kuvaawo kwange. Kiwandiike. It's not by might of by power, but by the Spirit of God that I still breathe. I'm still of a substance in this world. It's by the grace of God. It's by the Spirit of God. But also, I do my part. Nteekwa okukola party yange, buli muntu alina party ey'okukola. Twogedde ku the don'ts. Then the do's. Zero automatic. The opposite of the don'ts are the do's. Nyambye eki. The opposite of the don'ts are the do's. Buli lw'omanya ky'otateekeddwa kukola, ekyo kye kiba kikugamba directly ky'oteekeddwa okukola. Tonywa njaga kitegeeza togenda ginywa, opportunities weeziri. Tonywa sigala kitegeeza otogenda munywa, opportunities weeziri. Teweegaya todda mayirungi tosiba ng'ogaaya, kitegeeza tobikola, opportunities weeziri. Tonywa mwenge. Teri musajja ategeera awasa mukazi mutamiivu, kubanga abamanyi tayinza mubeerako yekka. Lwali tamiira abali mukozesa tajja nabbabalamu muwendo, tajja bamanya muwendo. Nolwekyo omutamiivu bakozesa mukozese ne balekaawo, era agenda okukozesa nga toli mbeerera, n'ateekinga advantage kubanga tokyategeera, omwenge gwe gukutegeerera, nakozesa n'akulekaawo. Abaana abawala temugezangako mwenge, weewaawo n'abalenzi teri agubakkiriza. At the age of 18, make a rightful decision. Salawo bulungi. Salawo to live purposefully. Salawo okubeera mu bulamu obulina ekigendererwa. Weewala ebintu ebitta obulamu. Weewala ebintu ebisaanyaawo future. Kuuma essuubi, saba Katonda, weesige Katonda, gwe kirindirire ng'okola ky'osobola okukola. Nakulajjo nagambye nti mubuulize Essula 7:8. Bayibuli egamba nti enkomerero y'ekigambo esinga entandikwa yaakyo. Weekuume beera mugumiikiriza, tandika okole ekitonotono, Mukama ekinene alikikusanza. Naye obulamu bwo ye kapita asookerwako. We butali ne be bakuyira ebikutiya bya $, tebiba na mugaso. Kuuma obulamu bwo nga buli pure. Yagala obutuukuvu, yagala obutuukirivu. Labirira omubiri gwo, labirira obulamu bwo, labirira amagezi go. Towuliriza bigambo birala, wuliriza Katonda, naawe weewulirize conscience yo. Kubanga bw'onoowuliriza abalala, abawala mwe boononekedde mu peer groups ezo. Oli virgin, toyina opportunities, ne bakujeregajerega n'ofiirwa virginity, n'ofunirayo obulwadde, nga bw'egambye nti abasimba eddagala mu bitongole ebyanakyewe ebigabira abantu eddagala eriwaweeza ku bulwadde ku 100 rating simanyi oba gye nkozesa yentuufu, naye ndowoozeeza bulowooza ng'omuntu alina amagezi nti ebitundu 9 ku 100 ababonaabona n'endwadde eziva mu bwenzi basingo. Kati n'obuuza nti amasanyu baali baganoonyaamu ki nga bali bokka? Okitegedde. Kati weewala okubeera victim. Ate naawe victim ekiseera kya Katonda weekiri kigenda kukuwonya. In fact, gwe wenneeyalugwamu Katonda ayagala akuwonye oyimirire oyogera ebigambo bino bye njogera. Oluvannyuma lw'okubonaabonaako egenda kufuuka ministry. Nyina gwe njogera naye. Alozias Bugingo gegange program emisingi ekyatambula tujijja mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Tuobange emisingi gizikirizibwa
kiki omutuukirivu kyayinza okukola? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Njogedde bingi kankuumuzeemu olowooze naye njagala obeere wa mugaso. Tovaawo tugende mu break tukomewo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera, tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa, tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi, mu nsenyi, aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe. N'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi, abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu. Naye Mukama atuwadde obulamu, tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu, naye nga okuba nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli, kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10, 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka, naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okujjako ennusu 10, kuddira mitwalo 10 ne gikulema okujjako omutwalo, kuddira miliyoni 1 n'ekulema okujjako emitwalo 10, nga kye kikututte mu geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV, abali ku Soul TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere, obinnyonnyoke era obitambuliremu. Kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa, wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes. Kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti: omuntu alinyaga Katonda, naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange ebeeremu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe tegulikunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa, kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nyiro lw'omunaana okutuuka ku 12. Katonda ng'agamba, ne lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Ey'oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano, yonna gy'oli
osobola okubanga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere omugaati ogw'obulamu ekigambo kya Katonda ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe bwe siri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwana bwe muguteeka ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyejjako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna w'ogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga w'oteekereyo ekimu kye ky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 6 00 6 Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 479 341 esembyayo 0, eyo ya $. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu $. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri akawunti namba 600 297 680 esembyayo 1. Katonda abatuweera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank, abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omu ggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka, n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo, kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo, ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu butaggwaawo. Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu.
kitanga abantu bombasabide omukisa naffe nga sente bazitaddeyo taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere abantu bafune ekigambo abantu bafune essaala abantu baddemu amaanyi abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya erudde eyo bawangule mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongere ng'essaala mu linnya lya mukama feeso mukama atambule naawe genda owangule osigaze ebibyo ebya mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa katonda mukama abawo omukisa aloozi yasi bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo bikeeyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako mwebale abagoberera ekigambo kya katonda era ne mukikola nga bwe kiteekeddwa okukola. Olunaku lwajjo twagambye mu mubuulizi essula ya 7:8 balukuteereyo leero balukuteereyo ku TV ndulinze ku screen. Ecclesiastes chapter 7 verse 8 egamba bweti enkomerero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo. Wow. Alina omwoyo ogugumiikiriza asinga alina omwoyo ogw'amalala. Twayogedde ku bika by'amalala eby'enjawulo nga mwe muli n'ekyo ekyokwagala okweragira ku ate n'ekyagenda kusasula otandike n'okugaba business items. Mubulizi 7:8 enkomero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo nkuzaamu amaanyi gwe yatandikidde mu sizoni eno okukola nkuzaamu amaanyi gwe yaddamu okukola n'otandika n'ekitono ng'ate luli wali olinawo ne sente zaaliirwa mu lockdown mukwano ogenda kuloka kubanga at least gwe wakomawo n'akatono abalala obulamu bwe bwagenda ne bw'obake wali olina wakalya ne kaggwawo kasita wawonawo oli mulamu. Choose to be a good person. Salawo okubeera omuntu omulungi bassebo ne bannyabo omuntu bulamu kya bugagga togenda kubulwa ngeri gy'oloka. Sizoni eno ngisabira abaasigalamu babeere nga beeyongeramu ngisabira abaali baggwamu babeere nga bajjuzibwa katonda abaddizeewo. Today mu lunyiriri omubuulizi essula 7:8 enkomero y'ekigambo esinga obulungi okusooka kwakyo alina omwoyo ogugumiikiriza asinga alina omwoyo ogw'amalala. Ey'Oluganda esigaleko ku TV nkubikulire nate ey'Oluzungu. Ecclesiastes chapter 7 verse 8 the end of a thing is better than its beginning. The patient in spirit is better than the proud in spirit. Obugumiikiriza buno bwe butuyambako n'okuwanirira empisa. Patience assists us to uphold the character. Obugumiikiriza bwe bukuwonya ebintu biri bye twogeddeko ennyo mu kitundu ekisoose eky'emisingi. Bwe bukuwonya okujoyininga pressure without conscience. Obugumiikiriza bukuwonya okugenda mu masanyu agatatuuse agatali ga biro byago. Buli lwokola ekintu nga tekiri mu biseera byakyo chances ziba waggulu nnyo ekintu ekyo okuvaamu obubi. Yinza okuleeta example enyangu naye obudde bumpeddeko. Bw'osikamu sente ogenda ogula emmotoka byombi obifiirwa omulimu guggwawo
emmotoka nga tosobola nayo kugibeezaawo okukakana nga still olina okutunda emmotoka ozeewo emirimu naye nga ne boogizaawo tegidda ku ddaala kwe gyali. Ekyamagezi kyeki kwe kugumiikiriza emmotoka ogyetaaga naye obugumiikiriza. Nabagambako nti abazungu b'enkola yaabwe tebasobola kuspendinga n'agula emmotoka omuzungu omutegeevu nga sente za spendinga ku akawunti ye zeexceedinga 10%. Tugambe bw'oba oyina miliyoni 100 ku akawunti, kankwogerere mu nnyingi, omuzungu tagula mmotoka ng'egenda kutwala sente esukka miliyoni 10 ku 100 kyalina ku akawunti. Amakinga sure nti akawunti ye esigala eri stable, emirimu gye gisigala giri stable. N'alyoka ajjamu emmotoka agumiikiriza. Buli lw'ogumiikiriza zizaala, buli lw'opakuka zifa. Aloziasi bugingo gegange esigala fuuka mulungi omu. Kambalekera amawulire ga Salt TV ne programs endala. Mwebale okwagala Salt, mwebale okwagala emisingi, mwebale abasiibi, mwebale abajaguza guno mwezi gwonna olwa Salt okweza emyaka 7. God bless you. Stay tuned to Salt. Soul Television, Femunyo.